Because babadde bagamba nti omwana muwala abadde aludde kubanga agenda ekivulu baki. Ate kati tukutte, naye era nga mumanyi nti omuyimbi wammwe mumanyi has to the test of time, asobola ayinza okuba abadde aluddewo okukola ekivu, naye nga oba okimanyi nti abadde ku stage ajja kukola ekivu kikusuubiramu. So kibaddemu just polishing nakulaba setup n'atambula ete, kubanga byabadde atutte nga kirina okuba ekyenjawulo olunaku olwaleero, and I think we had a very beautiful show. Era nebaza nnyo abantu, bebale nnyo support yaabwe, bebale mubungi. Dokita, ebadde surprise kano kebakukoledde waggulu, abaana ne babeera eri mwe ne mubeera eri mu kisenge kyammwe, tetukalabangako wadde. Anti mukalabye olunaku olwaleero, setting the precedent. Olunaku olwaleero abantu basasudde sente zaabwe, waba walina okubaawo ekintu ekyenjawulo. So when such ideas came up, tugamba okufine kakikolemu ekinene kyekitambula, era nsuubira abantu bafunyemu bingi, not just that, naye bafunyemu ebyenjawulo. Kyebadde school mubaddemu ebintu bingi ebyenjawulo, segments ez'enjawulo ezibadde unique. So I believe nti bali talent ye, talent ye ye bw'aliwulira nti akooye okuyimba, ajja kikola. Of course, buli kintu kibaako ebimu byakola mu industry. It's talent along with passion, nti kyekintu kyakuliddemu, kyakulidde kigwe. So tekitegeeza nti ali mukukola kinene talina, era time ejja kutuuka. Singa gamba nti enkya oba luli, naye ebbanga lyanaaba awulidde nti kakati ajja kujja lumu na lumu. I will support that. Nafuna mukwano gwange, wasa mukwano gwange, so ebintu ebisinga twakutegeera, mukwatagana obulungi, ebimu naawe bijja tukola tuteeseemu. So bw'aba abanyonyodde ekyo nabagamba ekyo, ate wasa mukwano gwange, twetegeera, ntegeera mutegeeza. So kyenmusabira, kyensaba Katonda, ongere obumu bwe tulina, tugere okwagala buli kimu kyongere okubeera nga kitambula bulungi. Saawa sayiro, era kyemwebazaako mukyala wange nti she's a woman, a lady who has a lot of attachment and respects the family values. Nti Rema omuyimbi agoma ku gate, Rehema agama ku side. She's a